kukulisa enyo mukumulamu kwa fe owulira otya ekibi wagala otugamba wandika ekigambo tasaleka akabanga wandika obubaka bw'oweereza ku 8:38 oba sinakindi genda ku page yaffe ya Facebook wandika Bukedde TV 1 Tasa Makago teekako byolowooza tweyanziza katugende maaso nga Esther oba abamu gwe bamanyi nga Scambula mu kitundu kino yatuukira mu pulogulaamu yaffe Tasa Makago ng'agamba yeetaaga omuyamba tusobole okumusabirayo ebintu bye ebyenjawulo omuli ebidomola amaseppiki essigiri omufalisa essimu wamwate ne ssente mu mbeera yaffe eya bulijjo era mu nkola yaffe tetusala gwakawala nga tetuna uliya gwa kalenzi ensonga lwaki tutandudde ku bigere ne tusobola okuba nga tufuna LC ku mulundi guli we twajja tetwasobola mufuna ne tukomewo olwaleero tumanye amazima agakwata ku nsonga eno ebintu byaliwo ebintu weebiri ebintu balina ebaabitwala oba ebintu ebyogerwako ddala byebyo oba nedda yabaffe basinziira ku ki okugoba mwana muwala ku kyalo kuba tumanye omuntu waatuukibwa okugobwa ku kyalo aba olina okuba nga mutuufu ayina empisa gye yeeyisizaamu ng'abantu bakyasobola mwebeera ssebo tusanyuse okusisinkana olwaleero nange nsanyuse nnyo okubalaba abapuugula mu Tasa mu makaago amanya gako ssebo amanya gange nze Sechimpi Kasim Yes, okolanga LC1 Sankala. Sankala. Pena tubadde tukimanyi nga kibaati naye kaakati uli amawulire amapya nti ye Sankala. Tekibaati kize nickname ey'ekyalo naye ng'ekyalo bakiyita Sankala kisangibwa mu Lukago wa Lukuli mu divisioni ya Makindye West. Kyonna kituyita Makindye East era waliwo mulaba tractor awo ku mwala. Mwalo gukola boundary. Salize eri bagiyita Makindye East, salize eno ye Makindye West. Okay. N'emyuka gyawukana. Ensonga etwese wano ya mwala gwa kitundu kino gwe kimanyi nga Scambula. Yatutuukira ng'agamba nti wajja n'omutwala ne bamusiba emisango gw'ataakola n'ebintu bye n'obijja mu nnyumba ne bibulira awo. Kisooka kya byonna Scambula ayogerwako nze simutuuze wange abatuuze bange olaba ekitabo kino kyekitabo ekigendamu abatuuze bonna abali mu kitundu omuntu wajja mu kitundu muno oba mupangisa nga tumujjako ebimukwatako esooka atuwa ebbaluwa ya LC mu kitundu mwabadde ali n'atuwa obufaananyi bubiri era akafaananyi akamu tukateeka mu kitabo nga bw'okiraba akafaananyi akookubiri ne tukateeka ku kaadi ye ey'ekyalo mu kitabo kino tumujjako ennamba z'essimu 3 essimu ezo ini kesi wabanga akoze omusango kubanga tubawa amabaluwa akoola sente ekola kinga abuze kubeerako essimu z'abantu be ne nini namba tubakubira ne tubagaa nti omuntu wamwe gundi ne gundi ali wano ku mbeera eno n'eriwa neno so Scambula simuna mu bitabo byakyalo kino nga mutuuze wabula nali mulaba ng'omuntu atambula ku kyalo kuno ate na unasooka omulaba era namulabira mu mbeera yakuza misango waliwo n'ababigako dda nga sena kufuka kyama naye kyali wabavubuka owo omukyalo omu yajja naŋŋana waliwo omukyala akozesa essimu yange abasajja abankubira ngwakisoboka kitya tya agenda ku Bukedde TV mu pulogulaamu y'abanoonya n'atekayo ennamba ey'essimu olumu n'atekayo n'ez'abalala era mbeera nyo ne pulogulaamu ku Bukedde waliwo abo banyambako wano kati ng'oyo olutindo era twabadde ku mawulire gavumenti gya nerukola naye nange nali nnoonya wa wensikaanira Bukedde TV ngibuulire ku nsonga ndala ya pulogulaamu eyo ey'abanoonya nti olumu tufunamu ekifaananyi ekyonoona ekifaananyi kya TV yaffe because omuntu waayita mu mawulire n'ayita ku TV n'alimba noonya njagala musajja nina edduuka lya sipeeya ekansanga njagala musajja n'edduuka ly'amasimu ekansanga ekyo tukyanditulumye nnyo kubanga mulimu gwe alina by'anoonya n'ekyasooka okunnuma nti yali akozesa lupapula lw'amawulire lwaki olwa Bukedde mu pulogulaamu y'abanoonya ekyo we kiggwa ne tugenda mu nsonga y'okubanga akozesa abaana abato waliwo omukadde waffe amuyita Muzeeyi Kalungi olwo emala okuwangula obwa kyama n'emisango gigenda gijeera ku muntu yatya kaakati nga ajja
ngagamba abana bange bononese wakola communication ino musajja musajja watuka wano mu kitundu takwata simu esimu ngagikwata ngagiwo omwana ngamba kwato yogere nono mulagirire wawe nkola ki nga mulagirira karate jukira nga bya mulagirira mu bana bato era rumu nafuna ko cases wano nga satu nya kujye nga cases ezo abazadde be mu rugunya kongere jyambagala mu nabana abo nga bayingiza mu bikolo ebyo nina mujita ikisoka na mugambo okuyanjura mu kino kitabo nga yokuraze na agana ngamba okay kizo kuba ajja kitegera mpola mpola ni mujita ko waneno mu ofisi eno yennyini mwe muze abatasa makago omundi sugu musi mirundi emeka si mirundi ebiri ne mugamba waliwo ensonga bweti ne bwetu ogikoze otya lwaki totereeza nga twogera nga aboogera naki n'omuntu weta wiiki emu musawo omulane gukola ki kati bwegibanga gy'abaana ekyo nga kijeko eky'abaana abato be yakozesanga ku masimu kubanga n'abaana bwe balinja batwalamba balage n'omuzeeyi omu tata waffe mulamba ku kyalo kuno yamukuba n'omukuba najo ne jambia of course ngagala mutema kati nga n'abasajja simanyi babasajja era naye bunya baba baliko ki abasajja bejirijiri abajjanga nga bamunoonya ng'ate batuukira wano kyamaani tusaba tusondere ku ssente mu kyalo kino nze banzijje simanyi bushenyi mitooma najidde mu mawulire era nga mbagamba ne mbagamba ne bw'otambula otya okuva e bushenyi okujja okunoonya omuntu tewalabye omuntu ku TV ng'anoonya oze kumulaba era wano ninawa cases zaalinga satu ugenda nazisindikanga ku polisi kubanga zaalinga kuli mino nga kugamba nti bankubye yanzijideyo akambe olwanyingiza mu nyumba yakoze kino kakati nalabanga tugenda kufuna obutemu bw'amaanyi lumu sijja kulimba nze kenyini nawandikirako polisi ebbaluwa era omusango gwali wano nenje wasikambula kenyini nga ngisirinze naye nga ntegeeza OC nti omutuuze ono gwe nina si muntu mulungi kubeera mu kitundu kino because abaana baffe aboonoonye mu mbeera bw'eti abantu tugenda funa obutemu ku kyalo tugenda owuliragana yantadde akambe mu bulago yantadde kino mu bulago kati ebyo byona byona ebimala okubeerawo kesi zize zibeerawo naye nga nkwatagana ne poliisi because ffe nga LC wano mu mateeka tetukola ku misango gya kulimino kambula temumumanyi nga mutuuze wammwe naye ate mukola ku nsonga ze aha lwaki tujja olumu okukola ku nsonga ze because kati wano nawe kati nga bwoze toli mutuuze nuli mu ofisi muno tuli kukola ku nsonga za Bukedde TV tasa makago so waliwo omuntu okubanga ajemedde amateeka naye nga wajja waliwo emergency kati okugeza muntu tajja kujja wano agambe nti watasa makago anyakuliddeko wali akasawo olwokuba nti tosula mu busankala tekitegeeza nti sijja kukola ki kukuyamba nitukuwako service eyo eba esaanidde kivula nkugaye nti ensonga ze ezisinga naziweerezanga ku poliisi ku nsonga ey'okuba nti ebintu bye byaggibwa mu nnyumba nga bamututte ebizira kyekyogerako ki walabako ku bintu ensonga eyo nno teyatandikira na ku bintu wabula nali neebase wange ekiro sanga munaana waliwo akayitawo wiikisi bbiri ng'era sikambula yakava ku musango gw'okutema omusajja wano ejjambia bamutwala poliisi nemutwala ekabaragala poliisi enoonyeza kujja emisango sama yabaki bamuta nali nebase wange ekiro sanga munaana waliwo defense wange taliwo mutamwami kibi innocent najja nankonkona nagamba no chairman omuwala oli bagenda kumutta ate bagenda kumutira ku kitundu kwanze bamutira ki tiwaliwo owa bodaboda amusaze obulago era owa bodaboda nga owa bodaboda aliwa tiwa bodaboda ababoda banne be bamututte bamudusiza muki mu ddwaliro naye abantu bagamba chairman ne poliisi yagaana okuyamba abatuuze kakati kye bakola kye bajja okukola ki ngamba tebatira muntu mu kitundu n'enzuukuka era twajja babiri ne defensi ne tutuuka sikambula we yali ali by then waliwo akazigo oba simanyi oba akyasulayo oba yavaayo kaali munda eyo bwetutuukayo tukosa abantu nga bangi ate nga budde bwa kiro tukoze tutya defense ne mugamba tetuba tukola tumekeshwa nti wewesikya obulamu bwa sikambula wadde bwati waali naye tetwagala abantu bakolemu obu justice otwala amateeka mu ngalo tumutwale ku poliisi ajja kuba safe then poliisi ekola okola ki kunoonyereza era wekyali
ntumutwala ku police ya lukuli committee police bajita mponye ntumutwalayo police netandika okunonyereza twajigambe echa abantu chebali bakola chi because defense ya soka ku scene tali omwami innocent muchili ntubategeza che chaliwo nti ya ono atebeze bokuwanga ino mtu gwakoze chi watusizako bulabe gwafumise chi so elano tuwaita ona kasera katuno fene tukomawo kwango bude bwali bwachira deni kumacha era nalindi wano kumacha saa zalinga nga satu nga emboze eri kuchalo yana yabadamu se bana yageda kutu omuntu nga chalo chuno ngira wola mauli esima pia ge kugamba ngona nga chalo chugude kensa sagge lumwali to musajja lumwali to musajja bali yao nga timu evi eyo wanse yo baita yo zitu kisugu aba kisugu ugenda gabalod oda munde yo nga kusoya waliwo timu ya veyo nga bantu kwako wa bali to musajja aina era bifana defense abina because ya biku sasimu aina bibande jimvulago gagamba waliwo mtuze wa muno mu kitundu yakoze ki ya mufumise kisongola. Awe twagala okumulya mukochea. Wale kubanga otambula na fetrine sentebe omchitundu mkulu kasim. Acha tubulira engai sentebe wa zone eti wa Sankala. Feno je tubade tuita Kibati. Eranga Esther oba Esenza ina manya manje oba Skambula. Ngali mutuze wa wano eranga atutukira ngayagala okumanya ebintu bye. Biba bicha mu nyumba gye ali apansa nga bayite bamubanja. Ate nagenda okumuwuluvannyuma lw'emyezi ena nga tebirabikako naye ng'abamu bamugamba nti ssentebe yalinamu omukono ogw'okubula gw'ebintu bye nsaba tuwumulemuko Katonda.